Wekituukidde ku ssomero lya Serinnya Primary Masaka ng'abazadde abasomesa wamu n'abayizi bali mu kiyongobero olw'omusomesa waabwe okubwa laddu emusse n'abalala ne baddusibwa mu ddwaliro nga bali mu mbeera mbi. Mbuzibadde ssaawa emu ku makya enkuba n'etandika okutonnya mu kibuga Masaka nga zikunukkiriza okwera bbiri eggulu ery'amaanyi libwatuse. Naye nga yajjuddemu ebimyanso n'okubwatuka n'ekibira. Omusomesa Joseph Kivumbi atubuulidde ebibaddewo. Guli omuti ogw'amasannyalaze eri Paul nekkiira guli omuti gw'omulengera wali ogw'omutuba wali ewali kalika life sense kalika omulengera wali emmanga ndoza gw'omugala n'okwotoka gwawotose. Mu kibiina laddu esanzemu abasomesa n'abayizi era omu Moses Mutaawe talutonze. Tulidde sound nga y'amaanyi kati sauti yadde y'amaanyi nnyo kakati yekola ki abaana bakola ki beekanga beekawogana tugamba kiki kati ngenza okutuukayo tukyanga omubambi oyo Katonda gwatute ng'agudde wansi. Afudde nga twesibwa ekitovu wano ku ddwaliro batica babiri bo bakyali mu mbeera mbi. Abalala okubadde n'omukulu w'essomero Florence Nambalirwa n'omusomesa Rose Nakazi balumiziddwa. Naye omulala ng'atudde naye ng'agamba sikyawulira kiki mu kuyandayanda awo tuzze eno mu woofiisi tugenza okusanga n'ekyemu waffe nga naye embeera siki. N'abayizi 8 ababadde mu kibiina nabo tubasanze mu ddwaliro lya Kitovu nga bafuna bujjanjabi. Bano batubulidde ebibaddewo. Tubadde tuyimiridde naye tetutegedde nakamazireka tugenda olulala ebikola biva akatabi kava nekagwa nga kanye omukumu awula tugenza olaba akamaaso nekakuba batunyerera bonna ne bagwa naffe naye tukasa ate eri ku ntebe. Abatuuze kati basaba waakiri bateeke obukwate eggulu mu kitundu kyabwe okwewala mbeera ng'eno okuddamu okubaawo. Tugamba nti oba wasaanawo akantu akagira laddu akagema. N'ensonga ekyanoonyerezebwako okumanya ddala n'amannya g'abaana abakoseddwa okussaako n'abalala abakoseddwa mu njegeeno. Wabula tunywerwamu n'embeera eno ebaddewo naye tusaba amasomero gaffe nkulaba nga gafuna ebyuma ebikozesebwa okulaba nga bikwata laddu bisobole okuyambako mu mbeera ng'eno. We tuviiriddeyo ng'abalumiziddwa bakyali mu ddwaliro bajjanjabibwa.